Ya okusokera ddala soko kubebaza okubanga abategekedde empaka zino eziri enjeru amannya bampitako Kimagasi Jamada nga ndi coach we Mawogola. Nyinza okuba nti nsobola basuubiza ekigambo kyange nti ttiimu wadde tennasambako naye embeera eriwo yonna tugiraba, buli kimu tukiraba, era abalenzi bali bulungi era beteeseteese ssebo okubanga basamba empaka zino. Tetulina buvune bonna, abalenzi bonna bali bulungi era nga beetegese okusamba empaka zino, beetegese okusamba omupiira gwaffe ogusooka. By the way, mu kibinja kyaffe temuli ttiimu nafu, buli alimu wa amaanyi, singo simunyoma wa amaanyi, n'abalala bannange bonna ba amaanyi, ninaffe era tuli ba amaanyi kubanga era twazze kusamba era nga tweteeseteese bulungi okusamba omupiira gwaffe ogusooka. Waka eri abawagizi be Mawogola, mbasaba okutuwagira, mbasaba okutwagaliza, mbasaba okutusabira okusobola okuva mu kibinja kino.